is the final channel be in the no ngolona ko lwale luso sena segirinya electoral commission yavudeyo netegeza mbu yo segirinya ya munominating ambutufu oluvanyuma robawa empapula entufu eza segirinya jukira ekibadde kitambula ante segirinya yakoze biwandiko byabana yakoze sabiki ango mkulu kidana lavudeyo namtwala mu court nga bakanya okulondibwa kwenga gamba te kwali mateka oluvanyuma ro segirinya Honarebo Eric Tisegirinya kati ali mukomera okubera nga kigambibwa empapula ze yawayo ezobuyigirize tezali zize electoral commission yavuddeyo netegeza mbu empapula segirinya ze yaziwa zali mu original nga segirinya yatula S4 kupimbasi ne S6 naye nga yakola DD poll okukyusa amannya natekako Muhammad Segirinya okuva Mugmanya gali agechi katulichi agaliko Segirinya. Ekitegeeza nti Segirinya jali mukomera ayinza okuba aseka n'okuseka nga kiragira ddala nti omukulu ono Segirinya yasoma. Wadete yasomera manya ga Muhammad Segirinya yakyusa bukyusa olw'okubeera nti no kawempe okujifuga olina okubeera nga oli musiraamu. At least obeera n'ebitundu 75 ku buli 10 okuwangula akalulu kaayo. Ndoza kuvada Segirinya ali yesunga danyo okujja okukiikirira abannakawempe n'amanya nti ekyeddiini kikulu omanyi oba onoonya akalulu osooka n'obalansinga ground n'omanya nti nno kati scouting the ground eno gicyekinze abakatuliki webati abasiraamu webati abaganda webati abagagga webati kyekikuwa ensonga z'ogendo campaigningirako n'eddiini kikulu nnyo era ndoza Segirinya yakyusa bukyusa amannya ge Achigambibwa nti Segirinya baloya be ngo kwe kuli omukyala Shamim Malende Segirinya abagamba mube bagumu kasitola ba ear to ear simairo ngomanya Mr. Update ku nsolo ku kizigo kweri era nabagamba temuddamu musango ogwo temugwa na budde nze empapula nzirina kati electoral commission webeta nsovayo ngegamba yo empapula ze yafune za Segirinya ziverifying nga ntufu kitegeeza omukulu kidandala Achali na bingi ebyokola kuba yo electoral commission nayo yali yawabibwa nti ya nominating omuntu omukyamu yagamba nti Segirinya empapula ze yabawa zaali ntufu nga za Segirinya Richard naye nga Segirinya Richard ye Segirinya ono omutufu ekiri betegeeza nti yakola DD poll nga yewalaba ababaka abajja bakyusakyusa amannya gaabwe n'akyusa n'atekako Segirinya Muhammad ekitegeeza ndi Richard Segirinya ebiwandiika ebyo byange Wabula kati nkyusize erinnya lyange nze Segirinya Muhammad etteeka lyaliwo era mwala babaka nga bakyusa amannya Bobi Wine yakyusa Museveni President Museveni naye n'akyusa bantu bangi bajja bakyusa amannya abakyala ne bakyusa ne mongerako amannya ga babba baabwe okubeera nga politically empapula ezo ez'obuyigirize zibeera z'abo abantu wadde bakozesezza amannya malala. Ndoza mwajukira ne Wakayima Musoke yafunako ku bizibu by'amannya before. So this time round ndoza abantu bagezaako okufixing ekyo era kati electoral commission abagizibwa Mr. Update ndoza ensolo ku kizigo kweri. Wabula ate n'ekirala Segirinya alina kakodyo kazannya yakwatibwa n'atwalibwa mu kkomera ekitalya. Ekyo kyali kya kyeyagalire era kyali kitegeke. Mbu kubanga tosobola kusavinga muntu ali mu kkomera. Segirinya abali n'obukwakulizo bwonna ku mpapula ze nga mu butuufu alemedde mu kkomera olw'obutajja mu kkooti. Kidanala bakukuba empiki. Bakukuba empiki omusajja yalina intelligence waabanga ddala empapula tazirina. Era kigambibwa yabadde agenda funa bailo naye kakodyo kaabwe okubeera nga Segirinya asigala mu kkomera aleme kusavingibwa genda mu kkooti. Paka angavayo mukulaira ate kasitomu baka alaira. Kasitomu baka alaira okumuja muko muparlamenti omu. Usitana wali abalemeddeyo paka kisanja kiramba. Okudokwe kuli omukulu Peter Sematimba. Pera Sematimba. Yalemera yo. Nikubela kwa omukulu Katolu Bwama. Yalemera yo nge papula ziri moku tagala. Chitegeza Segirinya papula ne wata vana zo. Kasitana amalo okulaira na ingira wali muparlamenti. Awo mukulu kidandala bajja kuba mukubye empiki faino tajja kuyingirako mu parliamenti ngate no Segirinya bwagenda okusoma ebintu abitereze. Politics is a dirty game but a smart game as well. Oyinokozesa ku bwongo
kati waliyo na wabala conspiracy theory yoyo tisegiri nyono mukujo kwe karakasa yali amazo kuchitegera nti wagena mtu wala mukoti senga kati nokusala kwa gwada ngempapula wabasenga tazilina senga teyandira ideko because chidandala yalo panga gamba ndino nzendo opye we mujayo olinda ile bulayizi ndaire bulayizi nechitegeza segiri nyane woba mujayo mu parliament kisoboko okubeera nga kidandala ayinza obutalayira kuba oli aba akiikiriddeko kiba kitegeeza kyabwe kiba kitegeeza mujja kuddayo mu by election awo nupu ejja kuwa kadi yayo omuntu omulala gwesusuubira nti asobola okubeera kidandala kubanga ekifaananyi kya kidandala mu byobufuzi wano mu Kampala tekinyuma bulungi tekinyuma tekikwata inki tanoga bulungi bamulabanga omusajja ow'enkwe nnyo newe yandibadde nga asobola okukolera abantu bagamba nti no is a very good member at organizing people naye enkwe oyo kidandala n'omusajja omulala bamuyitaani ono kakande abadipi abo obalabanga abakulembeza abasobola okuba abalungi naye omukisa gw'okulembera wano mu kibuga gulabikira ddala nga gubali wala nnyo gubali wala olw'okugamba nti bano abasajja tebali kiriya bulungi bw'otunula mu giraasi bw'oti olabayo ekiri emabega mu bo so bannakampala tebabeesiga bulungi naye nga byebyo byasegirinya mu musabire adda mu kkooti nga 15 omwezi guno gwennyini w'anadda mu kkooti tetumanyi oba ku olwo anakkiriza n'ava mu kkomera kuba kirabikanga ekkomera liri tactically there for him nga eyo ajja kuddamu okujja mu kkooti nga 15 epo wabanga asobodde okuvaayo simanyi balayirayo mwezi ki tebalayiranga abiri balayira mwezi ki kulabika guno gw'omwezi gwe balayira tumanya Mr. Update ajja kugamba wano Solomon Male ayingire parliament yao awo kidandala ajja kuba atulabyeko nnyo nabateereddeyo ka video k'abasajja banyuma baka abasajja banyuma abaana balenzi abo bayimbi mubawagire record era butida mumuwagire nnyo video mugende mugirabe mujja kutegeera ebintu ebyenjawulo no talent mwana mulenzi ono gy'alina record era butida era ndowooza bw'oba gy'oli ng'osobola omuteekamu essente akasimu ko tekagaana kujja gye ndi ne mukutuusaako record era butida n'obeera ng'osobola omuteeramu essente kuba mwana mulenzi alina talenti ey'enjawulo gye nalabye sirira nnyo ku interviewinga bayimbi olaba ndeese omuyimbi ne ngamba ba n'engoma zo muno tuziwulire kitegeeza nina kye nazudde ndowooza talenti eno weba esapootingiddwa asobola okufuuka omuntu ow'enjawulo record era butida yansanyusizza nnyo kyogere namaanyi nti segirinya ajja kulayira kyogere namaanyi mbu situlago ya segirinya eri takitiko ekyo mu butuufu segirinya ako aba yakakoze kitegeeza alina political maturity my friend tayinza kuba musajja mwangu nnyo nga oyo mukulu segirinya electoral commission yagambye empapula z'entuufu amanya yagakyusa mu butuufu era ndowooza kidandala ekintu kiyinza okuba nga tekijja kuyiika gy'oli nga tweyongerayo Lord Mayor yatwaliddwa e Kenya Nairobi okwongera okukebejebwa ku kiddala ekimuluma guno lwo mulundi gwakubiri nga Lord Mayor agwa n'atwalibwa e Nairobi eyo ogwasooka yagwa ne baali baziika Seya Sebagala Haji Nasantege Sebagala yagwa gwano yabadde Lubaga n'agwa nga kati essaawa eno yatwaliddwa Kenya okwongera okwekebejjebwa kiddala ekimuviirako obuzibu naye nga kitegeezebwa nti nno alina ekintu ekimutawaanya n'okussa ayinza okuba alaje ng'abantu fumes ez'enjawulo bwe zeekuŋŋaanya perfume mumanye abantu beekuba obuwoowo entuuyo byonna byonna ebyegatta embeera y'empewo n'emutabukako nga wazikiramu Lord Mayor katumusabire atereere naye nga essaawa eno ali Nairobi Kenya ng'agezaako okufuna obujjanjabi obw'enjawulo Lord Mayor katumusabire adde It is the final channel being the no I'm out Castor and Melacol, you were granted the victory.
Nakera kumacha nendandi kakapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Yango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Bobby Chagulanyi Ono yali yakowe diogo liyabazungu Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eba ilibya na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chino talk and come to reality Omonge zita kusunza kayanzi ko You granted the victory. Chola bangechi can come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Komana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambulira mpita konevu gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda temwali mu midali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafyurukuia oyo ye hero Yaranyi sebola te yatiri za bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalaka Kanaka imba kako singo madhato vana vana Bajaja mwebale kulera vasukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama nebatesesa batu vye babatuma Banandini abatu liowe mioyo Mwemutu yambo tukilize viroto vino Anti Chula wange chinoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chigoto can come to reality. Uruna kumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Bolumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwendi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Eseve kule mye Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jamwe You were granted the victory Wamala netuchikuba